Rewind is the name of the show. My name is Flora Show. I'm here with Victor, your eyewitness. Sakone Alpha Times era tugenda kweyongera yo Zafaran ya kwandike chiwandiko chibakuntu nyengo busungu na yena ina budra kwa ye yakakana na atereza bulungi na wandika point ye ne tsobolo jitegera bulungi Zafaran akoye abasajja bali mu industry no kweranga basabiriza abana abawala bali mu industry no in exchange for collabs. Can you imagine akoye mangu chintu acho chanyiza chanyiza Zafaran ngate mukazi watu munange ndongo ndo tajirudde munnyona engeri gye yajiyingira bwat nagamba bwe mutyo we mukola kituufu nayenga lwaki oba osabiriza omwana wa munno omuwe kolabo nzenga mpe ensonga lwaki nga kulaki tebamusaba lwakuba okusaba abasajja tuba tulina okusaba kyatutondebwa ekyatutondebwa naddala ng'oli mulungi ebiseera ebisinga wali omusajja ng'ayagala kufunamu wiini ng'abalala tebannakufunamu naddala ng'oyo omwana eyakayingira endongo kaakati obuzibu buli wano nti onkusabyeko oganye ntaddewo embeera okitegeera awo wali obuzibu naye mbanga nkoze bwenti neŋŋaana n'ogaana oba n'ompaako ne Zafaran ayina okimanya nti waliyo bakazi banna abatusaba naffe omukazi akuteekerawo embeera ng'ayagala omugje n'okuba akabonero ogamba alhamdulillah anti mwe muli mu byamu ebyakatale kati njagala tubize mu industry okusaba mu industry eno tekiri mu bayimbi bokka bokka and nemba ku midi eno nayo yonna yonna gyekiri nti abasajja bakikozesa abasajja basobola okukozesa amaanyi ge baba bayina ne fm yonna yonna kye baba bayina ne influence okugezaako okwagala okufuna ki kye batayina and this is very okay problem ejja singa oba ogowinze an extra mile nti omukazi n'agaana ninayo producer gwe mmanyi jasi yasaba busabi kuteekawo mutwe bwati kuki ku ngoma wali eri kuwulira bwetujja naye era okusaba tekugenda kuggwa because in most cases abakazi bano bajja mu industry eno nga all they have to offer is their body ate kati kan omwana asobola okujja mu industry nga talina sente zagenda wa producer ne producer namugamba waayo oyina kyenjagala ate nange nyina kyoyagala tukwataganye tutya tulabike abayimbi abasinga naddala nga talina utasobola kuwandiika eddoboozi talina awo naye ng'ayagala kukimeekinga kukimeekinga atya kuyingira industry eno omanyi obeera mu industry ng'oli mulungi ebintu olinaye like tutukweririe transport album kiriya kiba kyangu nnyo okufuna omusajja wano just aba akolerawo bukolezi bwati funirawo basajjanabawala b'ennaku zino bakyenyumirizaamu n'osanga omuwala n'agamba nti nze transaction zange nzikozesa private party yange so omuntu ng'oyo ndooza nti tulondemu ababyagala n'abatabyagala ati nga Zafaran nti woba bamugamba nti n'agaana kati Zafaran mu byonna kyalina otegeera nti gano ali mazina gankima n'ekirala Zafaran omuntu eyategeera ekibatu mu nsonga eno nsobola okugamba nti Zafaran mundabe yange omuntu kirabika eyategeera ekibatu yali tamwagala most cases omuntu w'ategeera ekibatu ng'omwagala nasobola natubuuza ba female artists bo bagamba ki mu industry muno abalimu abatonotono ekisooka twali tufunyekoko wano bamatha mukisa tufunye infact show gye mwakola eya Women's Day walina abawala bonna byebimu ku bintu byebagamba byebaze bafacinga however bobaga ne like music akyogera agamba nti ye bwajja n'omusaba tajja kuwa because amanyi kyayagala ekitegeera so nze ndowooza muko nti ne Zafaran naye industry gyeyayingiramu ateeka kuba yabimanyako before kuba tekibadde kipiira tekitandikidde kulakuba kyanneewunyisiza nti Zafaran okuba nti ali mu record label nga Swans Avenue gyensuubira nti emukoleya buli kimu okuvira ddala n'okusalawo collaboration agenda zikola naani video genda zikola ne bafandinga n'okufandinga waba asanga ebizibu nga bino kati saasiramu omuwala ali eyo wansi nga ye buli kimu akyeyiribira anti yagamba nti yayimba bali bayinza okuyiriba zi collaboration biki biki naye mu studio yabeeramu yalikodinga eki so ye management mu izofuna however yagamba tebannamusaba nnyo wadde nga kale omuntu yamusabako era post eno bwe yagitadde yagamba ye tajja mutugamba
na ye achimanyo ori wakadi daka ule ilari kufaya zafarana okay. Achaka abisaka janja Flona agamanti ye ngeri jiriko tanabana kukula konyo na basaji javanji nyo I think ya kukula kone pasta bugembe neziza bafana agambi mitu yon kumusabe nyo vivadete tanabifu na nyo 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 ngeri jiri ne management ili ya leina muka sente uya kulika collaboration CRK bali bateka monyo so ebizi mungebio te ya vifuna na era achadi meeting anaga majaba kazi their flowers nize mti bimuri baba ino kwa tractinga yomba desimanyi nti aroma mugezi bwacho akugamba nti omu like wobango kolera mukatale abagenda kukwana ba mukatale eno mundongo jotembeza music jokolera music abagenda kukola kyo kusaba kukwana bona ba mu music nzabola mugezi nzabola bachati yange na aroma wano bwembera sikunyonyo denti just tunyumya mbunyumya tawale kiliwo bwabera mu girlfriend wangangoba Ukusinza kubye tuwe itanebye tunyinya. Soko tusomeka wabu. Aina wacha mwa. Buladi wange nyo. Aroma boya wange nyo. Kuveri nga cha ita Bridget Shine. Zo nyina abantu bangi bemanyi abali mu industry muno nga bali mu bintu byanja wulo nyo nyo nyo. Agogena batu gamba wano batumaze okulaba abaguni. Kasoke kwa ku aroma flow na sako ne zafarani bongero kunyonyola ku nsonga zino zafarani ze yavayo na posting anti abasajja baba gamba. Nali ndowooza ku mwana ow'obuwala n'omukyala ali eyo alina emirimu egy'enjawulo gy'akola yasoma ebitabo bye agenda n'empapula ze n'akeera okusaba omulimu naye bosi n'amugamba okukuwa omulimu gwe weetaaga olina okusooka n'oteekawo embeera nzijyamu nkugyemu And it's not worth it. Nyinza okuba nayogera ku bayimbi basajja kuba omuto gy'amanyi enkuba gyetonya naye Nali ntunulira a female figure ng'abakyala buli wamu. Kuba inje no si kirungi. Abakiwagira nga tosobola kukasita nga tokikoze. Naye sikiwa nti buli sitanga mukyala akoze ekyo okufuuka kyali. Yes, bagezezaako. Lwakuba ndi mugumuko nga nze omuntu. Collaboration tuzinonyeza muno. Manye buli omu abeera ne strategy ye ng'akola. Kati nze plan yange yali yakutandika na singles. Later nkole collaborations. Naye tabibulamu. Ba producer basobolo chikola, DJ asobolo chikola, presenter asobolo chikola. Bwe bagenda ne basaba collaboration, era nze nyimba. Chegera. Nti byonna byonna nga bwe byetolola, it comes back to me nga nze omuyimbi. So, olaba nze ali mu big label kintuukako, kati abali mu management, n'oyo ate alina management naye ng'agezaako okuyitawo. Nkola n'abalenzi, kandabe nkoze nnyo n'abalenzi. Naye abalenzi be nkoze nabo bwe basinze okumpa emirembe. Nina collabs nga nnyo, na B2C, na Brunette, ne Acidic. Temuli yageza nako wa. Omulimu gwe tulimu. Bw'obeera mu katale okwana mu katale, tubeere ba mazima. Gy'okolera gy'okola ki? Gy'okwana. Togenda blaminga nnyo bantu 100%. Nti gy'okolera gy'owayitidde bakukwanya because gy'okolera. But the outcomes from it we waba obuzibu omuntu bw'anyiiga n'akuyisa bubi ng'ogaanye we waba obuzibu. But the rest is fine. Bantu mwe muve ku mwana muve ku zaffa tabyagala. No, we don't trade. I don't trade. Tusobola awo. Kiba kiganya kola bebeegaanyi. Zafara ni muganda wange. Buli omu alina by'ayitamu. Omukazi mumuleke. So she was talking about collaborations. Lucky enough, I'm never zaka to under to order the chinan to couple. Nakola ne post tabu game. Oh, some mute make a chigamba. Nakola ne bafana. Oh, my no yem bed. Titabio ginanga ko. This is a corrupt and now a cola. Tell it to say, oh, my no moala. Abakas to live in Mori. We attract men. Oh, my no moala, but you know, Moko. Another choice is in your hands. Lameka Bogendo. Oye Zafarani, Flona Sakone, aroma nga bakunyo nyole so nga ziba facing mu industry. Twagudde ku basajja bano bennyini abategechi batu netubagambu why. Abana babendi mubaga zaachi. David Lutalo ne Gravity nabo kabakubulire lwachi. Bakola we bati abakazi. Ze Zafarani, njamu wanga era musuubiza ndi njamu wanga sina kibatu kyonna kyenteze. Ekyo nkirangiridde ndi wano. Era nina oluyimba ne Martha bwali baasiimye ye nga ye naye nga nze sitaddewo conditions zonna zonna sitaddewo saateekawo conditions zonna zonna omukyala yenaayina gwe nkola naye oluyimba ntunuulira nnyo talenti oba ne passion gy'alina ku kyakola
kubana cho chikuru kiyamba omuntu okugenda maaso obuzi bali babasimye busimi ngabo obuliawo omuyimbi kyayogedde sida mu kigambo kya muyimbi kyayogedde kyekyo kyonna kye boogera kyekyo mu kitwale nga bwe kiri kasaba mukwano gwange nga tukola oluyimba sada agamuwa nayaza okumpa bwe kiba kyetaagisa nakyo nga nkisaba bwe kiba kyetaagisa nga omukyala alabikako ndi musajja nina omusaayi era nga mugampaako nkuwe mpankuwe.